Omusajja teyalwa ngaddamu nga bukyanga. Ng'olwo mivule, amaaso n'omutwe bitawuka butawusi mpozi nga bw'olaba embwa etunuulira omuntu aluma eggumba. Omusajja olwabujjako ati engalo Mivule n'asuula silinzi 10 ddamba ku kamu ku bukyanisi ke yalowooza nti yakeetegereza nga kwe kuli omuzungu. Omusajja kabukyanga kyava abuuza nti, "Mbuvunule?" Ko Mivule nti, "Vunula." Mukama wange, akantu okwali ensimbi za Mivule okagalika nga tekuli kantu konna. Kale, waniriza kupal one extra manya ze medi nga ndi ne munange William abeera ku kamera nga bulijjo. Tukomyewo nate n'akatabo kaffe akabasajja Mivule. Tundi ne mwami Kibuuka tusanyusa okulaba ssebo. Nange bwe ndi ssebo. Olwokusatu oluwedde twalaba basajja Mivule ono. Mivule. Bali batabadde ekibuga kyonna wo mu kibuga betolodde ekisenyi bakoze batyo oluba mulambuza Kampala. Na mirembe mbakuli. Kyokka ate munne afiridwa taatawe. Afirwa. N'agenda we yagenda teyadda Kibuye. Yadda Kibuye. Yali chapter yesura efe eyo musanvu eyo mukaga yali sura efe eyo mukaga songa ate mu episode eba episode ya fe yali ya kutano katugena mu episode ya mukaga choka wano musura tugena musura ya musanvu tufu. Okay kale tubadde tusaba tugende maso we wow yesura efe mutwe gwayo guli nti agatawula mukama waago olwo nalwo lugero agatawula mukama waago lugero lugero gamba nti agatawula mukama waago gabikka entembo amatu ate entembo yeetya entembo lwe lusuku oluto lusuku oluto olutandika obutandisa okuvaamu emmere tutanakanduka oluto nga lukyali luto mpozi ya mabalubika balubika oba nasubi balubika esubi muzungu gyemuyita marching kakati omuntu bwabadde awula mukama wa bwabadde omuwula nja kukusala kama tu ngasuula mbitooke gagere gabikka ebitooke so olamba nti agatawula mukama waago gabikka entembo so esula yaffe katulabe gye luggwera tulireetinge Mivule yalaba munne agenze n'amanya nti obuzibu bumutuukiridde bwati kwe kutandika ng'okugenda mu Kampala okwenoonyeza ku mirimu asobole okwefunira ku busente. Yeewuuba enfunda ne ziwera nga buliddwa omuntu oba kampuni emufunira akalimu anti buli we yatuukanga nga bwe bamubuuza obuyigirize bwe nga tebutuukana na kifo omwabanga mwetaagibwa omukozi. Naye ddaaki mukoddomi we kwe kumuzuulira omulimu gw'okuweereza amatoffaali ebyuma n'embaawo ku kizimbe ekinene ekyali kizimbibwa mu bitundu by'e Mulago. Mivule mukadde we yamutegeeza ekya buli nnaku mukaaga okuwandiika abakozi kubeewo naye ye ennaku ezo zonna yazimala ku kizimbaawo ng'atunuulira banne engeri gye bakolamu era ne ku lunaku lwe baagabanirako empeera yaliwo bamesalwa nebula okumutta. Olunaku olw'okuwandiikirako abakozi Mivule teyeebaka anti yagolokoka mu kinywambogo obudde ogenda okutunula buti ng'omuvubuka ali mu kafo alinda muwandiisi yekka. Okuva eka mukadde we yali amuwadde akabaluwa akamwanjula eri mwami ziri awulawo eyali omuwandiisi. Mivule yali musajja nga tanyigirwa mu nnoga. Ye olwalaba omuntu atudde ku ntebe n'abuuza omusajja yali okumpi nti, "Ssebo, oyo ye mwami mmundu ziri awulawo?" Ko omusajja nti, "Ye, y'oyo." Mivule kwe kuyita ku basajja bonna abamuli mu maaso nga bw'abagamba nti, "Bassebo, mumpe faasi ntuuke mangu ku mukulu oyo. Nina ensonga enkulu nnyo gye bantumye gy'ali." Mivule ng'ayitawo ng'awaayo bbaluwa. Mundu ziri awulawo olwagimalako okugisoma yawandiika buwandiisi erinnya lya Mivule era n'amugamba nti, "Bw'olaba abantu baweddewo mwana wange okomawo n'ennyongera okukulabamu."
amangu ago muviro ngadda kubali ngalatta era ngalanga jange yakasibira embali okuandika bakwagwa omuwandisi natandika okugalira abakozi bonna abajja emirimu Mivule yamukwasa omusinga singa gwabakola naye kunako olwo Mivule yasitula emiti emizito n'asitula ebyuma n'aweereza seminti n'abakirira amatoffaali munnange nno bwe yeewunzika wansi ekiro ekyo katunenkeera alimu okugolokoka mu budde obutuufu Mivule bwe yagenda amanyira omulimu n'atandika okuzuula nti yali yeegundulira bwereere ekifuba ngasitula buli kintu n'ebimu nga byali nga bizito nnyo yatandikiriza mpola mu wiiki ezaddirira mu mwezi okugaananga okusitula ebintu ebimu omusingasinga byamutumanga n'omusingasinga yalaba omuvubuka atandika okukaluba ku mulimu kwe kumuloopa eri mukamawo omukulu w'ekizimbe Mivule baamuboggolera mu ofiisi n'empale n'emulebera era yagenda okuvaayo ng'amaze okulabulwa nga bwe yali ajja okugobwa ku mulimu singa bakamaawe amuzaayo ku nsonga eyo nate ebintu ebyo omulenzi yabitegeera bulungi naye kyokka n'anyiigira nnyo omusingasinga mukamaawe okumuloopa amangu ago nga tamaze nakumulabulako so nga naye omusingasinga yananga omuze ogw'okumalanga ebiseera ebingi nga tannakyakola mbwe yakwatanga olukoba olupima n'agenda ng'apimaapima ku mbaawo nga bwe yeebulungulula ekifo kyonna nga talina muti gwonna gwonna gwasaze nti guuguno gwakukozesa wano oluusi yayinzanga okulanda olubaawo n'alumalako ebbanga eddene ery'obwereere bwe yabanga akola ebyo eby'okwonoona ebiseera by'omulimu n'amala alengera mukama we olwo ng'atandika okukoonakoona embaawo n'ennyondo n'asitulasitula emiti nga bw'agizzaawo olwo ng'alyoka akoowoola Mivule nga jjonkera ng'abanga agenda okufa bagamba nti akufumbira ey'omutwe naawe omufumbira ya bigere olwali olwo nga basiba ekyuma ekinene ddala nga kyakukomeramu nkokoto za mpagi tekyalwa nga kituuka okusitula okutwala waggulu wekyali kigenda okusimbibwa omusingasinga yakoowoola mangu Mivule gwe yali akazizzaako eri amiwule bazze ku ludda olumu olw'ekyuma n'abasajja abalala babiri bakutta oludda olulala tebaalwanga ekyuma bakisitudde dda naye bwe bakituusa waggulu nga mu bifuba awo Mivule n'agamba nti omusajja ono yanjooga obwedda leka mmulekere oguuma guno gumale okumwereza emifumbi nyabula omuvubuka eyali akutte n'amaanyi ge gonna n'atandika okuta olwo emikono ng'ataddeko majenjeeke omusingasinga agenda okuwulira ng'obuzito bumuyitiridde nga n'embirizi zimwereze kwe kubwatuka Mivule ng'eyamuli ewala nti Mivule wewe namna gani wayuko hapo mchezo kamata na nguvu kamata mzuri omusajja okwogera ebyo byonna ng'amaaso gamutunguse galinga agavudde mu kiwanga Mivule yalaba omusajja afa kwe kukwata ekyuma ne bakituuse we baali bakyagala okalyadda gwamma Mivule yasanyuka kuba mukama we eyali amukuluusanya naye yali amunyizizza ekyuma kyokka n'omusingasinga naye yali amusizza kasiiso n'okugamba nti weeyokeredde mukira kubula kyotuuza omwezi tegwalwa ne guggwaako ku lunaku olw'30 abakozi bonna olunyiri baalusimba lwa kasota nga n'emitima gibali wamu ogenda okufuna ensimbi zaabwe ezaabafuyisanga empewo n'oluusi n'enkuba nebakuba era ezaabokesanga akasana oluusi ng'ogasseeko n'okuboggolerwa
wali wasigadde abakozi basatu baduke ku mivule na uliange meme emutyemukirira yagenda okulaba nga atuya nyengalo n'ebigere nga n'entunnusi zimukuba bulala tewaita kaseera nga tusedda ku meeza omusajja kyeruppe eyali agaba ensimbi bwe yasoma erinnya lya mivule ku tiketi n'asitula amaaso n'amutunuulira n'oluvannyuma n'anyeenya omutwe nga bwe yeesooza bwe yamala okusaza mu tiketi n'abala sirinsi 28 n'azikwasa mivule ate n'akwata kalaamu n'asaza mulinnya lye mu kitabo mwe lyali liwandiikiddwa n'oluvannyuma n'amugamba nti sikia mivule hapana rudi hapa mwezi ingine kazi yako nakwisa kwa heri banne bonna baali bawulira oluswahili ne bakwata ku mimwa olw'okugobwa kwa munnaabwe amangu ago mivule olwali okufuluma ebweru banne ne bamwekuumirako nga bamubuuza ensonga omusajja kyavudde okumugoba ku mulimu okusooka mivule yawaawaala amatu okuwulira nti bamugobye ku mulimu olw'obutamanya luswahili ye yali agamba nti mpozi mukama wo asiimye busiimi nti akoze bulungi mu bbanga ly'omwezi ogusooka banne kwe kumunnyonnyola obulungi mu Luganda nti omusajja akugobye n'amugamba nti omwezi ogujja toddanga omulimu gukuweddeko mivule yagenda kibombyambwa nga ne banne tababuulidde nako anti ng'agatabulira mukama waago musajja wattu yatambula mukungujja okuviira ddala emulago ne bw'atuuka mu kalituuse okumpi n'ekizimbe ky'abasomesa UTA ku luguudo oluva e Kampala okulaga ebbombo n'asanga omusajja akyanga bukyanisi okubwogoloza mivule kwe kuyimirira awo n'abantu abalala abaali batunuulira nga n'abalala bwe bassaawo ensimbi ekyekitalo waliwo abasajja basatu abaateekako ensimbi zaabwe bonsatu ne bafuna ate ku mirundi egiddiriŋŋana omu yassaako sirinsi 10 n'afuna endala 10 omulala 5 n'owokusatu 2 mivule bwe yeetegereza ennyo bukyanisi ekinyegenyegere kimukwata yali akyerowooza omusajja eyali abukyanga kwe kumugamba nti muvubuka leka nkukyangireko nga totaddeeko nsimbi naye kasita okateeba nze nja kukuwa siringi nnamba naye bwe otakateeba tolina kyojja kumpa ko mivule nti kale bukyange omusajja olwabuggyako engalo mivule n'ateeka olunwe ku kachanisi nyinibwo agenda okukaberula nga ye muzungu naddira siringi n'agikwasa mivule mukama wange ebbugumu eryamuliko nga n'owagonja akalirira teyalwa n'asitama n'agamba omusajja nti buddemu okubukyanga ndabe omusajja naye baabuulira nfuuzi kwennyamira ng'akyanga buntu era ng'afukumula ebigambo ebyawaawaza abantu amatu ye mivule talina bigambo byassaako mwoyo kuba amaaso ge gonna yali agamalidde ku bukyanisi omusajja olwabuggyako engalo mivule nga sisa olupapula lwa siringi 10 ku kachanisi naye okugenda okukwaberula ng'omuzungu taliiko amangu ago omusajja omusajja yali amaze okuzikuba ensawo ng'era akyanga mulundi mulala mivule katono agwewo ekigwo era ekyaddirira kwe kusituka n'atambula nga n'okutagala yali akatambulako ebigere nga biibyo omu ku basajja bali abaali bayimiridde awo kwe kumulumba n'amugamba mukama nti minisita bajjajjabo baalugera dda nti ekigwa ekimu tekirobera baana kuyimba nze mbadde ngamba oba olinamu ku sente endala
wandi ongede n'ozannya ofuneyo ku nsimbi endala oleme kufiirwa nsimbi zezo zonna. Yennoolo za Chinese oyinza okumuza nnyo omulundi ogumu woto n'omufuna mu akantu. Munnange nze gw'olaba najja sirisi kikumi kiramba ku musajja oyo yennyini nnyini naye nga nze nyinzannya nga 15. Nze nno munnange alabye obuntu buno ebbanga eddene bwe mbadde nkuwadde nti amagezi naye bw'obanga tokyalinamu nsimbi si nsonga genda olikaddamu ng'ozifunye. Mivule bwe yawulira ebigambo ebyo ate nga n'abimugambye muntu mukulu n'amalirira addeyo alabe obanga anaasobola okuzza ku nsimbi ze. Omusajja teyalwa ng'addamu ng'abukyanga ng'olwo Mivule amaaso n'omutwe bitawuka butawusi mpozi nga bw'olaba embwa etunuulira omuntu alume eggumba. Omusajja olwabujjako ati engalo Mivule n'asuula silinzi 10 ddamba ku kamu ku bukyanisi ke yalowooza nti yakeetegereza nga kwe kuli omuzungu. Omusajja akabukyanga kyava abuuza nti mbuvuunule ko Mivule nti vuunula. Mukama wange akantu okwali ensimbi za Mivule okukagalika nga tekuli kantu konna. Awo omusajja bwe yayogera n'eddoboozi ery'omwanguka nga bw'asonseka ensimbi mu nsawo ze nti poteya. Amangu ago omusajja yawa Mivule amagezi kwe kumunenya nti vaawo naawe muvubuka gwe akantu koolekedde ddala ku kkono ndaba oba kwetegereza ku mulundi guno obadde oyise. Kitalo nnyo gwe wamma. Mivule yabugujja ne mumatu ne mumuggyamu obusalabatta. Bwe yasituka bw'ati n'atandika okukaaba ne banne ne bamugamba nti leka naawe omusajja takaabira ebyo. Ensimbi z'owaddeyo ng'olaba ne zikutemya omulango munene gutyo olimba genda mpola mpola teweerumya mutwe. Mivule mu kunyumya yagamba nti amaaso gaamuggyako ekifu omubiri ne gutandika okumusuukirira n'amagulu ne gamunyulula. Yasavuwaza ng'anyumya ng'agamba nti bulijjo ng'empale ye emutuuka emutuuka bulungi mu kiwato nti naye yagenda okuva we yaleka ensimbi ze ng'empale esagala busagazi tekyamutuuka. Munno nga n'okukyamira akyamidde. Yayogera mazima n'agamba nti yatuuya n'entuuyo akasaati ke yalimu ne katoba era mbu buli ntuuyo lwezajjanga ng'ebyenda bimujugumira n'ebyoka nebimwegunda. Omulenzi yagenda asojjolimba mpola nga bw'asalira mu bukubo obw'obuwunjuwunju okutuusa lwe yatuuka eka. Abawaka bamulengerera eri ne bamanya nti alumbiddwa obulwadde obw'amaanyi kuba yenna yali afuuse era nga n'okusiiwuuka akirako muwawule n'oluwawu. Bw'atyo naye bwe yatuuka yagenda bugenzi mu buliri bwe nga yeebaka. Ekyeggulo yalyako kutuusa era obudde olwakya n'ategeeza senga we ne mukoddomi we nga we yali agenda okulaba ku bakulu emukono. Abakulu beewuunya nnyo okulaba Mivule ng'afaanana bw'atyo. Bamubuuza ekyali kimuluma n'ekimutwala mu bakulu amangu gatyo ye yaddamu nti yali agenda kubalabako bulabi kyokka. Essula yafaawo ekoma. Okay. Esura yaffe bwete bwetambudde. Agatatya mukama waago. Tuyinza kulireetinga tutya esura eyo n'olugero olwo okusinziira ku mboozi ebaddemu? Emboozi bw'oba ogiwuliriza bwe bamaze okumugoba ku mulimu baajjukira ebyaliwo ku mulimu yatandika okulekera mukama we omusingasinga ekyuma nekimuleega emifumbi ng'amwesasuza ate nga yali atandise okweyisaako obubi ne bamuloopako mu bakama be ne bamulabula nti ajja kugobwa. Kakati bw'amwenyigisa ekyuma ndowooza naye n'amutereka n'azaayo alipoota eri bakama be nti
mulenzi tachuse wagambye nti namusa akasiso akati bokutuuka okusasula tugambye nti tulabye nga abakozi basimbye lwakasota naye abasembera okutuuka ulanga atandise okutuuyanirira amameme gamukubagana ekiriga kyebikiro akati omuzadde amugamba mu Luswahili nti yasuke kulinya lya mivule asaza mu tiketi namutunula ne yesoza namugamba nti tokomawo wano omwezi ogujja omulimu gukuweddeko bera bulungi yamugamba mu Luswahili ekazi yako anakwisa kwa heri kakali bwatyo na omulimu ne gugwawo andi agatawula mukama waago makulu okay. Akalimu ndi bobeera nga toli muwulize ebikuviira mbiyinza obutabeera birungi teyali muwulize eri bakama be omulimu neguggwaakoeokay tulina we tutandikiddeyo ne bagamba nti alattange yakasibira embaale akakiko yasibira embaale era nsonga ki kati olattaolisi bagamba olanga jjange yakasibira embaale baba bawogera ku kaliga kaliga akati ab'ekika ky'endiga abiddira endiga obutaka bwabwe obw'ekika ekyo buli mbaale mbaali wanewanempijiwanembaali wane w'empiji se mbaale olyeryeri mubamasaaba kakati awe wali obutaka bwabiddira endiga kati gwe bobeera nga weddira ndiga nenkusibira endiga yange ti endiga yange eyo ginundire akati mba omutima gumba wamu manyi nti talya ndiga nti ne bweba erifudde ndigisanga omukalo kubanga ye tagirya kugamba kitegeeza yali ngaomutima gumuli wamu kubanga nga manyi nti ebibye biri bulungi tulabye mivule yes ekyangobeza ku mulimu tukirabye nti butawuliriza bakamaabe kitulabye wano batugambye nti ebbugumu eryamuliko nga n'owagonja akalirira olwo nga kyebategeeza kiki kakati baali bategeeza nti bwebamugoba kugamba ndowooza ekikanga bwekyo nafunamu ebbugumu lyaliringi nnyo nti kubanga bwoba oyo kyagonja tomuteekera ddala ku muliro soka nomuteeka ku bbugumu eryo nelikola ki kakati akireese mu ngeri eyokugamba nti okumanya ali abuguma nnyo nga nowagonja tekimwetagisa muteeka ku muliro musembeza ku mivule gonjawo naakala olwebbugumu eryalirimuliko tulaba wano mbaddemu enjogera n'engero nyingi waliwo lwetwalabako ataaliwo we baatugamba nti obanga abuuliridde enfuuzi okwennyamira n'otugamba nti ekyo enfuuzi abeera mwana yafiirwa omwana nga muto afiiriddwako kitaawe ne nnyina kati abeera mwennyamivu ekyo mugamba nti ekyennyamira kwegamba ye mumbeera mwennyamivu olw'okubeera nti abantu abakulu mu bulamu bwe bamufaako kati awo kitegeeza awo omuntu gwoba ogambye oba omuwadde kyangu nnyo omugambye kyangu mukatabo kaffe kano mu lugero lwaffe luno olw'abasajja mivule tunyumirwa nga bwe tuyiga so mulimu engero mulimu enjogera mulimu ebisoko nina byembaluusi sinokoddeeyo naye nsuubira nti gwali eyo wandibadde oteekangawo komenti naddala abagoberezi baffe okuviira ddala gyetwatandikira wano tubeerawo buli lunaku olwokusatu essaawa ez'olweggulo okuviira ddala ndowooza saawa emu tufaayo nnyo okulaba nti saawa emu ey'ekiro waakiri vidiyo yaffe eba egenzeeyo abalabi baffe basobole ogisangayo ebintu ebyo byebabeera beebuuzaako oliawo bwetuba tetunatandika kugenda mu maaso tubituukirako netubitaanya netubimulungula nasigala kugamba netubeera nga tuyiga netubeerako bagamba semu peegi kati mu luganda netuba ku mukko gwegumu netubeera nga tuli ku mukko gwegumu yes tubeebaza nnyo ddala abasiima emirimu gyaffe mwami kibuka bakwebaza olw'obuweereza bwo nga mwabo
mulimu n'abamu ku bayizibo waliwo ajja n'agamba musomesa wange yes kale nsigadde amanya nze meddi ng'eno par 1 extra tukwatagana olwokusatu olujja beera bulungi.